Nayo bagina kumusumulula atya. Oli yamukuba akakumbi n'amwasa. Tetwamulabako. Olutabala lunna ne lutufa makati. Agenda kwatika nti de. Nti de. Kanange Peter nti de. Ali kubunkenke. Olutalo lwali lwamaanyi nnyo. Mukulu Vincent abasajja baayogera ebigambo. Bagamba ne mutulinza wano ne tutalabana ku Kabaka. Kabaka w'enswa. Buganda erina Kabaka nga mu kiswa mubeera mu Namunswa. Namunswa oyo ebibeera mu kiswa byonna kwebigumira. Enkuyege, enswa. Kati Namunswa oyo nga bwe bamwasa, tugenda kusangamu enswa endala naye enswa eyo ebeera mu. Erina erinnya lyayo tugiyita kaswa. Tugiyita kaswa. Ono mukugu. Bannange wuuyo tutandise okumula. Mulisaako visi. Wuuyo tuta. Ateekwa okuvaayo baaba. Bane njagala oba osobola oyongere omugole mpolampola tumulabe nga kyali mu kasuwa ke. Nga tetunnamusana ku kalagala. Alina obukugu. Mwagadde nnyo mukulu Kakonge. Tajja kumwasa baaba. Ateekwa okumuggyayo nga mulamu. Omusajja bannakyaggwe yonna gye muli bannange mwatunyiiza nnyo. Ne tugya ekyaggwe ne tuvuga amafuta ne tugya ekyaggwe. Mwana n'ayasa Namunswa. Kimala bumazaawo. Omukulu Vise.